Abooluganda mbalamusizzaako mikwano gyange mwenna. Nzize nga njagala kutwala omukisa guno okubeebaza n'obakulisaayo mwenna mikwano gyange abaafisa akadde ne mujja okunziikirako maama wange mukyala Kayondo. Mwebale nnyo, mwebaliye ddala. Simanyi na kye nnyinza bakolera. Akadde kaali kagezesebwa okw'amaanyi k'otayinza na kwogera, kubanga maama wange teyalwala. Maama wange yagwa kigo wansi n'akaaba mbu omutwe gunnuma nnyo, omutwe gunnuma nnyo, munjiweemu amazzi, munjiweemu amazzi. Ebigambo byasembayo okwogera n'asirika. Yasirika ne bamuddusiza mu ddwaliro, teyaddamu kudda ngulu. Bankubira ssimu nga bantegeeza nti maama we afudde wakati mu kuyaayaana okunjaawo. Ebigambo ne bijja bibeera bwe bityo mikwano gyange. Maama wange talwadde nandimujjanjabyeko ne ngamba nti wakiri mujja, naye tekyasoboka. Mwenna mukimanyi nti maama wange abadde mukwano gwange, yabadde best friend wange wetusharinga emboozi n'ebizibu n'essanyu byonna wamu. Naye Mukama teyasobola kumutwongera mu kaseera kalala. Njagala okutwala omukisa guno mbeebaza baganda bange, mwebala okujja. Ne bwe mwandaba kuguma n'enjogera nga ndi mugumu ku mukwano gwe nnina ne ku maama wange n'olunaku olwaleero, butuufu nagumira ku mmwe. Nga buli lwe ntunula ndaba mukwano gwange, buli lwe ntunula ndaba omuntu gwe mbadde ssuubira nti agenda kujja. Bannange mwebale. Eddie Kenzo mwebale, mwajja ne tukeeseza ffenna mu kidaala nga tutudde. Mikwano gyange ab'enjawulo mwebale, mwenna abaava e Kampala, abayimbi n'abatali, mwebale nnyo, mwebaliye ddala. Mikwano gyange mwebale. Bannabyabufuzi ab'enjawulo abampeereza obubaka, buli omu gye wasinziira weebale. Mikwano gyange abali mu diaspora abampeereza obubaka nga munkungubagirako, mwebale mikwano gyange. Na buli omu engeri yonna yonna gye wakungubagamu n'abaanyulwa naye nga temwasobola kujja. Mikwano gyange mwebale nnyo, mwebaliye ddala. Mu biseera bino ebyogezesebwa owuliriramu ebigambo bingi, ko n'abantu abalungi. Bintu bya mirundi ebiri, olaba abalungi n'abantu abazibu. Naye mikwano gyange nalabye ku mukwano gwammwe, mwebale. Omukono gwa mukyala Kayondo gwabadde mulungi. Singa yabadde embaga gye baligambye mbu mbaga yanyumye, kubanga bannange buli kimu nze siina bwe nakwatiddeko mu nsawo. Byonna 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 mmwe mwabikoze. Akasente ne muleeta ne mukuŋŋaanya ne mukola kino, buli kimu nze nabadde nkyekanga bwekanzi nga kimaze okuggwa nga nze ndi awo. Mikwano gyange mwebale nnyo, badde nze beebaza. Nabadde n'ekivulujjo. Ekivulu ekyo kyaliko empawa y'amaanyi. Bwe bwakya ku makya nga bambikidde maama, kye nasooka okukola kwe kisazaamu. Ne mbagamba bannange ekivulu tukireke. Naye essaawa ziba ziweranga 7. Ate ebikonge eby'enjawulo ne bijja ne baŋŋamba tosazaamu kivulu ekyo. Tokkiriza kusalwa mirundi ebiri. Osaliddwa maama we agenze, ate era osigale mu mabanja obutuufu era nga bukyali. Kubanga okutegeka ekivulu ekyo n'ababitegeka mumanyi, obeera mu miliyoni 5 n'okudda waggulu expense z'otaddemu. Kati nze nali mpaddeyo zife njirire n'amabanja nga nvudde mu kyalo okuziika, naye ne batakinzikiriza kikola. Neebuuza ku bantu abakulu ab'enjawulo, bwe baŋŋamba genda ne bampa ebyokulabirako eby'abantu abaaleka ne bakadde baabwe ate bo mu ddiiro nga baali tebannaba na kuziika. Ne bampa ekyokulabirako kya Geoffrey Lutaya yayimba ku kivulu nga taata we ali mu ddiiro naye ng'alina okukimala addeyo. Ne bampa ku kyokulabirako kya Dr. Bosa yennyini ye yaŋŋamba. Ne bampa ekyokulabirako kya Walukagga, yalina show nga maama we afudde n'amulekayo n'ajja n'ayimba. Nange nasalawo ne ŋŋamba kanneegumyegumye. Mikwano gyange nzije kye nava ndekayo ekivulu ekyo. Ne ŋŋamba waakiri nneme kusigala mu mabanja. Ne nzija ne nkola mikwano gyange. Ekyayisa obubi munsonyiwe, naye nga nze mmanyi nti ne maama wange gy'ali yali musanyufu kubanga yasabiranga ekivulu ekyo buli kaseera ng'ayagala kibeewo era kibeere successful. Mwebale nnyo mikwano gyange okujja mu kivulu ekyo, mwebaliye ddala. Mwangumiikiriza mu mbeera yonna, nange ne neewaliriza okukola ekibasanyusa naye era mwasanyuka, mwebale. Nakomyewo eno mu kyalo gye ndi, nakomyewo okukungubaga mbeere wamu ne baganda bange paka ennaku z'okukungubaga bwe ziriggwayo, yakomawo mu ttawuni tulabe ensonga endala.
nenziza okubeebaza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala baganda bange, mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale nnyo okumperekerako maama wange ekyobugagga kyange kye nali nasigaza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale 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 mikwano gyange okumperekerako. Mukama abawe omukisa.